Yes, PROJOURN Media atumwa tu kitalo nyo ekigudde mu ggwanga lyatu erya Uganda byo ebyomukulu Segirinya Muhammadi embeera yeyongedde okutiisa abamutadde mu ECG scan ate ebyomukulu atwala police IGP Ochola enanga amaziga gamuyisemu tubaniriza ku mukutu okubajjukiza atumwa tu kato Akram ate construction services limited besige bajja kubanga te plani z'enjawulo ez'ennyumba ate kwatadde n'okuzimbira ennyumba ziri ez'omutawana omwerere ojja kubanga ate moto omwettanira ennamba ye weryawo mukebereko ate mu mbeera yemu muzikirize ate nkujjukize omukulu Haji Karim eyewayo kulombera edduwa mu mbeera yonna eba ekutabuseeko naye mwettanire ojja kubanga ate ofuna solution Mawulire gafe agona ku olwalero gendese mawulire ate moto ga mutawana mwerere atera gantisa chadachi ate abantu 16 ndozo wulira enambe yo abantu 16 moto bafiride mukabenje akabadde wali kyenjojo district ndozo wulira abantu bano kigambibwa okuba nti batomedde ekimotoka ekyabadde oba kitrack ku luguudo olwa kyenjojo kagadi wajite Hoima Road era nga okusinziira ku mwogezi wa poliisi yagambye akabenje kano kabadde okusaa 2 ez'ekiro wali mu Nyansheke village mu kyenjojo district naye kabadde kabi nnyo nnyo nga bw'okiwulira abantu bafudde nyinza obutakulaga bifaananyi olw'ensonga za YouTube amateeka ge yateekawo bantu bo bafudde abantu abasoba mu 16 naye ffe tugamba emyoyo gyabwe Mukama aginamuze kisa mbeera mbi nnyo nnyo nga bw'okiwulira Ate moto mawulire gafe amalala gegomubaka Segirinya Muhammadi na ye embeera ye eyongera kutabuka buli lukya bamutadde mu kyuma na ye yandibanga results ze basubidde sizze zavuddeyo na ye embeera ye ekabiza abafamire ye n'aba Kawempe North lwakubanga te abanopu tebasanyuse n'omukulu oyo gwe yabadde yeebaza ku mukutu gwe ogwa Segirinya fan page gwe yabadde yeebaza mbu yamukkiriza ugendo funa treatment mukulu oyo mu government yo mukulu Museveni so bamulabudde ne bamugamba post ye ya Jason we era jijire yo dala abo tebayina buyinza kubulambwa muntu be bayina olukusa wabula eteeka ya deriva lino olukusa okumukiriza okola buli kyaba ayagala so si bantu individual bye byomukulu Segirinya ate bya IGP Ochola okusinziira kwenanga embeera ye ate abantu nga bwe bagambye ku social media nti mbi nnyo wabula ye yavudde n'atangaza ensonga eno n'agamba nti IGP talina buzibu bwonna just yabadde agenze kukola operation ya liiso kyovula nti abantu babisasiza tibamuddusiza mu ggwanga eriya Uganda okufuna obujjanjabi naye enanga akimanye binaza byogera okubikirira ekiba kigenda maaso naye bannayuganda buli kimu baba bakiraba just budde bwoka amazima nga gavayo omukutu PROJOURN Media tewerabira okusubscribinga gwe omupya ate netweyongerayo